nyeri omukaga byafumiziddwa ekitondo ky'ebigezo ki NEPU ngalabidde nkikoka kikamukola y'amasomo ag'enjawulo ssaako okusika ekifaananyi eky'enjawulo mu by'ensoma y'eggwanga naddala ku nkola ey'okusoosowaza amasomo ga sayansi okusinza ku alipoota eyafumiziddwa NEPU amasomo ga sayansi gongedde okukolebwa obulungi newankubadde ng'omuwendo gw'abaana abawala abageetabamu gukyali wansi kinaba kugoba kitadde ku nsonga ez'enjawulo okuli gavumenti okwongeza emisaala gy'abasomesa aba sayansi wamu n'endaba y'ebintu okukyuka ku luyi lw'abayizi n'abazadde. President Gwanga abadde akyogera misana na kiro nti eggwanga lino okukulaakulana lyetaaga sciences n'abaana ne bakimanya nga bwekimanyi nti president yabeera taata w'ensi bw'akugamba nti azudde ekyetaaga okukulaakulanya eggwanga n'amanya nti science kiba kitegeeza nti abaana abato n'abasomesa abato abo bakiwadde obudde olwamanya nti batwongedde omusaala amanyi ne twongera ne tusomesa abaana kiro na misana n'abasomesa abalala aba biology, math, physics, chemistry nabo bali well motivated era ojja kwesanga nga there is a very good improvement. Alipoota eteraga nti abaana ab'obuwala bakoze bulungi okusinga ab'obulenzi nga kinaba kugubagamba nti kivudde ku nsonga ez'enjawulo okuli abasomesa okuyamba nnyo abaana ab'obuwala okusinga abalenzi kwosa gavumenti okusolidde nnyo abaana ab'obulenzi mu nkola zaayo ez'enjawulo ne kitabayamba kusituka. Basomesa basanye essira ku girl child engeri ennaku zino wajjawo woman emancipation mu ggwanga ate ekirala ennaku zino tulina ba role models abakazi mu ggwanga nga olaba MP ba doctors ba engineers kati abawala bano badde so much inspired mu ngeri emu olonyeza kulaga nti omuwendo gw'abayizi abalimu okutoola ebigezo by'akamalirizo gwongedde okulinnya nga bitundu by'eggwanga ebimu yalimu okwezimbayo amasomero ga siniya ekyongedde obuzibu ku buzibu. Disitulikiti bbiri okuli Nabitatuku ne Terego tezaafuna maana yinna tulabigezo bya siniya ya mukaaga omwaka oguwedde ekyongedde okulaga emiwaatu egiri mu byenjigiriza eby'eggwanga lyattu Uganda. Munnabyanjigiriza Haji Muhammad Kamulegeya agamba nti ensonga eno esaana okusalirwa amagezi mu bwangu kubanga abaana b'eggwanga bamidde omukisa okufuna ebyenjigiriza eby'enkyenkanyi. Tuyina ministry enamba eya planning kimanyi nti efforts being taken okusobola okulaba nti nabyo bigenda mu maaso. However, it's very unfortunate ekibanga gye kiri. Myaka etaano egiyise abayizi basaba mukakaaga balemedde okutoola ebigezo by'akamalirizo bya siniya ey'omukaaga newankubadde ng'abeera bewandisizza. Mwaka gwa 2017 abayizi abeewandiisa bali 1,129 wabula abaatuula bali 10,000 gyokka 1,600 olwo abayizi 1,233 ne basibwa ebigezo. Mu 2018 abayizi 1,099 576 be beewandiisa kyokka batuula ebigezo bali 1,908 524 olwo abayizi 1,522 tebaatuula. Mu 2019 abayizi 1,104,476 be beewandiisa wabula abayizi 1,103,429 bokka ne basobola okukola ebigezo ate abayizi 1,087 ne baviiramu awo. Mu mwaka 2022 1,982 be beewandiisa 1,794 be baatuula ebigezo olwo abayizi 1,052 ne balemwa. Mu mwaka oguwedde 2022 abayizi 1,978 be beewandiisa 1,657 be baatuula ebigezo olwo abayizi 1,333 tebasobola kutuula bigezo bino. Mu ngeri emu okwakana ku nkola eya bulijjo amasomo aga gavumenti gongedde okwerwanako mu kuyisa abayizi obulungi nga ne kwena ensonga bakagwetubulidde ku kivudde. Slightly above average ebitundu nga 5-5 ku 10 okuyita kw'omwana kusinziira nnyo ku effort ye ne commitment ye kyenzikiriza nti ku luno abaana mugerevu baalinayo emyaka 3 olwa covid so abaana bateekwa okuba bateekamu amaanyi ne basoma nkigeraageranya ku baana bakawana abamu basaba basigale mu covid basome nga babeerawo bannaabwe bali waka ne bo ne babeerawo abaana nga babiri ne basoma era bakoze bulungi. Wadde amasomo ga sayansi gakoleddwa bulungi wabula essomo lya biology lyakoleddwa bubi nnyo ddala nga mu ngeri emu ne ku bigezo bya siniya ey'okuna teryakolebwa bulungi. Abasomesa ab'enjawulo batubulidde ensonga eno ku kivudde okuba nti essomo lya biology lyakoleddwa bubi ddala. Amasomero gano agasinga we gaba ga admitting abaana mu subjects zino eza science especially biology tebatunuulira nnyo background ya mwana zaakola atya biology oyo n'ogenda n'owa omwana eyafunye credit 5 credit 6 pass 7
ajja kole biology. Biology si a subject nyangu nga mathematics wonomula ne physics. Biology yo practical subject ensomesa yayo eizo kuba nti abantu bakalubirwamu mu kufuna materials. Ebintu nga mmese bajja kusaba mayanzi, bajja kusaba ebintu bingi, kati ebintu ebyo olumu bikalubamu okubeera available all the time. Ate omwana ajja kifuna omulundi gumu mu myaka ebiri oba ebiri, mu myaka ebiri tegimala kumuwa enough confidence okuyiga n'okukola by'alina okukola okuyita subject. Robert Mwanje, BBS Telefina, agesigika. Ngabo agzibo dolo vuganya kafu.